Zebe Karisa Blanga ndi buterevu kubala wano eya Aban e Namungona eranga nzize olunaku olwaleero okubanga tufuna ebirowoozo ebyabantu ebikwata ku mpaka eza FIFA World Cup ezigenda okubanga zijibwako akawuo olunaku olw'enkya nga olaba abantu bangi nnyo basobodde okubanga batudde dda mu bbaala eno eya Aban era tugenda kuba tutambula tunyumyemu nabo mpola basobole okubeera nga batubuulira biki bye basuubira mu mpaka zino eza FIFA World Cup tugenda kusooka n'abaami abali eno bulungi nnyo ebiri mu mpaka eza FIFA World Cup jukira empaka zigenda kuba zijibwako akawuo olunaku olw'enkya n'omupiira wakati ow'eggwanga erya kata nga lizannya eggwanga erya Ecuador kansooke n'omwami eno sobo gamba otya amanyago amanya ze franka FIFA World Cup omutendo gwa mupira okutegeera bulungi era oguwagira omutendo gwa mupira okutegeera bulungi sebo gwa World Cup empaka za FIFA World Cup zijibwa kaka uwo olunaku olw'enkya owagira timu kina lwaki bagira timu bufalansa lwaki owagira bufalansa wanga bufalansa erimu ba legendi ze wange bangi bepagira mu timu ya kilabu Paul Pogba y'omu ku bazannyi abatagenda kubeera mu bufalansa n'engoro kante muyina mukisa ky'okuzaayo ekikopo kino Bino mukisa mungi kubanga tulina oba midfielder abato betulina abasamba obulungi oba midfielder abali mu Real Madrid abasamba obulungi muzanyi kigwe musubira agendo bakolera gwe musibidde ko olukoba tulina Kylian Mbappe gwe tusibidde ko olukoba yeka kale ndozo oyo ebirowoozo bye osodde okubeera ngwa obiwulira bulungi nnyo ate nina omwami gwe nfunye wano omulala sebo gamba otya era amanyago Yendi seba manya Dylan Muonge World Cup ajiwa kaka uwo naku olwencha owagira timu ki ani gwosubira okuwangula ekikopo timu pagra Argentina ngabulijjo era nsubira nti ku mulundi guno ja kutwala ekikopo lwaki olowooza nti Argentina egenda kuwangula ekikopo nga abazanyi abasinga abajiri mu club muzeyi abazanyi siba muzeyi kwabo tunulira forward yaffe eriko ba Paul Dybala eriko Lautaro Martinez wa Inter Milan okay muli mune ba Messi ne Di Maria baleta mu experience ngane Korea wa Atletico nayo laba nti balance nungi nyo timu kyenda la josubire gende okutekawo okuvuganya okwamanyi timu jenda abejo kututekako embera Bungereza kubanga Bungereza abasambi bali wa munyo ate bolaba age yabo bana bato bulungi bali fresh ate bonna abayichidwa ndaba nga babadde ku fomu ya amaanyi nnyo kata yegenda okubanga ekyaza empaka ez'omwaka guno olabye byonna byonna ebibaddewo ebisaawe kikyo oyinza okwogera ku kata okukyaza empaka zino na kikyo osinza okwesunga kata football wise omupiira nsubi ejja kutegeka bulungi kubanga bataddemu sente facilities nungi hotels abasambi we bagenda okusula training camps zonna olaba nti ziri first class naye kyendaba mpozi abantu concerns ze babadde nazo the non-footballing activities ng'abantu abafiira ku bisaawe nga babikola ebintu ng'ebyo olaba nti abawagiza abamu tebibawadde nnyo mbeera nungi ya kuyingira ki mu tournament naye nga football wise nabo kwetegeka kulungi kale tweyanzeke katika nfune omwami omulala ono naye asobole okubeera nga atubulira sebo yimirira oyawukane ku banno amanyago ne cho timu gy'owagira mu World Cup yongezako ku ddoboozi timu ki gy'owagira mu World Cup era ani gw'osuubira agenda okuwangula ekikopo nebagira timu bayita France era nsuubira egera kulya ekikopo lwansonga ndaba striking line yayo nungi nnyo ate baana bato ate timu ki gy'osuubira egenda okubanga eteekawo okuvuganya okulungi naddala nga bufalansa ogeegera wangula ekikopo timu gy'osuubira egenda obateekako okuvuganya timu gyendaba eyinza oteekawo okuvuganya awo ndowooza Portugal gyendabanga timu ennungirungi erimu endala nga Portugal kikyoyogera ku kato okubanga egenda kukyaza empaka zino na biki bye badde owulira abazannyi bonna abamaze okutuukayo sente eziteekeddwamu biki byeyogera ku kata olowooza neetegefu kata neetegefu engeri ze naliko kata eyo naye kata neetegefu bulungi nnyo ebisaawe birungi fasiliti ze bagenda osula nnungi naye just ng'obimanyi ebintu by'abazungu era bagikubaakubamu naye nga kijja kuba kirungi butereevu tuli wano ku bbaala eya Aban e Namungona era nga tugezaako okufuna abantu ab'enjawulo
batuwe endowooza zaabwe ku kiki ani gwe basuubira okubeera nga agenda kuwangula ekikopo kino ekya FIFA World Cup. Naye muzikirize nkome wano olunaku olwaleero, ebirala tugenda kuba tubibatuusaako mu mawulire gaffe ageesigika ne mu byemizannyo olunaku olw'enkya. Kambazeeyo ewa Ssentongo Frederick Rugonvu. Nze Beka Lwesabula, sinzidde wano e Namungona. Webali nyo, walidela Beka Lwesabula, Namungona, abantu bagi.